Hello, welcome to your doctor's show. My name is Mutes Angela. Today we're going to look at how to use food as medicine and medicine as food. Please, doctor, can you kindly introduce yourself to us and tell us more about that? Oh, thank you so much, Madam Angela. Greetings to you, brothers and sisters watching. My name Goodrich Muteguya, a proficient from Alleluia Reflexology Health Solutions and Nutrition Research Center Limited. I'm privileged to be here again to teach you how medicine become food and food become medicine as well. Thank you. Doctor, we are in a pandemic where people are dying of COVID-19, and most people or some people even fear to go for diagnosis of COVID-19 because they feel it really hurts them to get to know the fact that they have the virus, and yet it is very advisable that someone tests for COVID-19 and then they can get the right medication. We've heard of something called Wabugia ugandensis. Could it be of any medical importance in the treatment of COVID-19, or I don't know, maybe you can take us through and teach us how it works? Yeah. Okay, thank you, Madam Angela. Thank you for viewers for watching, and I'm sure you are going to gain. You keep tuned and not move. Instead, call brothers and sisters around your home, at least all of them, to listen and tune and watch and keep records. As your question, Madam, we are going to talk about Wabugia ugandensis. This is the tree that has an interesting name because the plant originates from Uganda throughout the world. Today, the Americans are using this herb, the Chinese, the Indians, the Japanese, and the Koreans, but we Ugandans, we have neglected our own plant where people are now getting healed using this kind of plant. So, brothers and sisters, the Wabugia ugandensis, this is the tree that is called Omukuza Nume, the Baganda, how they call it. Then the Banyankole, they call it, the Banyankole they call it Omwiha. Omwiha, and other people are calling it Ruchwagula oba Omusikambuzi, that is the Banyoro and the Batoro. Then these Easterns, the Basoga, they called Abbas. They are calling it Abbas, and other are calling it Balwejire. Now, the Abbas, the Balwejire, the Ugandensis, the Wabugia ugandensis, the Mukuza Nume, it remains the same tree that have wonderful and it do wonders to our health, by the way. That's why I'm recommending to you, brothers and sisters, to always use its leaves, the barks, and even the fruits of this tree, and even the roots, because this is the tree where we have been using it as food. Before the Bazungu, the Western people came to Africa, they reached the place called Zanzibar, that is in Tanzania. They found this tree, and they used it as their red pepper. They could boil their food and mix the Wabugia ugandensis as the red pepper. Okay. So the time you mix it with the food, you enjoy the food as if you are taking the red pepper. And when it comes to this pandemic where people are dying massively, it is a medicine. We use it as a preventive measure, and we use it as well a medicine. Because the Wabugia ugandensis, I'm telling you, brothers and sisters,
is a food that always stops allergic reactions. You know, the food we always eat, they are allergens. They Yes. cause allergic reactions. Yeah. But with the time you mix this tree, the reaction is observed, and that is it to observed, or the reaction will not happen. Okay. Right? Maybe to get some more information. Do you mean that let's say someone does not eat fish or eggs or meat, and they mix it in the food when they're going to eat? Yeah. Does it stop the allergic reaction, especially these swellings and stomach aches? Yeah. Some people do vomit Yeah. as an allergic reaction. Yes. Oh. In fact, for those people who would love to start taking milk, there are people who cannot eat meat, eat fish or what. That particular food, you mix the back of the Wabagia uganensis, you boil, then you enjoy the food. If there are people who can't eat beans, but you boil the beans mixed with the back of the Wabagia uganensis, then the food is now fit for you. Yeah. So the Wabagia uganensis can change food into food, not into poison. Okay. You know, the time you eat something and it causes allergic reaction, that is poison. But this is the medicine that can change food from something poison to food. Then you enjoy the food. Then when it comes to people suffering from allergic of different cases, we always advise people to always use the powder of the leaves. Okay. And to use the leaf powder of the Wabagia uganensis is very easy to prepare. It's a matter of collecting the leaves, then after getting the leaves, combine together and put on a shade. Because like we in Alleluia Reflexology Healing Center, we have dryers. And these dryers, they are natural. But for you over there, you always put in the shade. When they are dry, crush them, get the powder, and this powder you can as well mix in your sauce, in your tea, in your hot water, wait for at least like 10 minutes, then consume. Does it mean that when you put the leaves directly in sunshine, the sunshine has an effect on the ingredients within the leaves? Yes. Oh. Yeah, because you know, mostly we love this green color. Okay. But once you put direct on sun, that green color disappears. Okay. And we believe that green color, that is the chlorophyll. Chlorophyll. Yes, and we should not remove the chlorophyll because it is also food. So that's why we advise people to put in the shade. When they are dry, crush them, get the powder, then enjoy using the powder. And you know, here the Baganda use what we call egobe. Do you know egobe? Egobe. Greens. Yeah, they are green powder from these young yams. Oh. The guy say they will cooper, they arrange those leaves and make a powder. That's what they call egobe, a timpa, things of those kind. Okay. And they are very good. They are very good. Once you start using the gobe, the timpa, those green powder, they are very good and they are vegetable. They are having a lot of essential nutrients. Then when it comes to Wabagia uganensis, you know, Wabagia uganensis is very, very tough. You can't chew its leaves. Oh. The leaf is very, very peppery. It's like piri, the kamulale. So tosobola kukagaya. Kocha nyonyo era tobula abantu abalwala amanyo. Erinyo nga likuluma oguma n'okagaya n'oteeka wali awali erinyo obulumi busirikirawo
okiraba omanye erinnyo lisobola okukuluma n'osula ng'otunula obudde ne bukya naye ng'ate ekikoola kya Wabege ya ugandensis kyovula I advise people okusimba the Wabege ya ugandensis mu compounds kubanga gwe muti embuzi tegulyako tewalyagunogako gusigala nga bwe guli naye ng'ate kyabugagga abazungu kati olwaleero bagula omuti guno kilo bagigula kumpi emitwalo ebiri ate nga bw'oba tuuka ewaabwe ndowooza giri mu sente empitirivu kakati kitegeeza nti guno gwe muti gwe twandibadde twetaaga okubeera nagwo naye kankubulire nze nasomera Nairobi kakati ebbanga lye namalayo nakyalirako omuyindi nensiŋŋana ng'alina a farm of Wabage ugandensis neŋŋamba wow omanyi okutambula ensiko naye nga gwe muti gwokwo ogulimu nga bwolaba kati wano mu Uganda basimba kalitunsi nosiŋŋana nga wansi wanyirira naye nga kalitunsi yali waggulu. Now I toured the farm and found the farm of the Wabage ugandensis on the ground was dry. So he could get time and what do they call it? Bayiwamu amazzi. The fumigation. Ne bayiwamu amazzi n'osanga ng'emiti gyonna ginyirira kakati batuuka ekiseera ne banoga obukoola. Okiraba kati obukoola babufuna ne babwanika buli kiro bagitunda mitwalo ebiri omuti gusigala nga gunyirira. Do you think isn't that a business here in Uganda? Because the people here, they are now people are crying. No money, we don't have money, and we are in a COVID pandemic. And I'm sure bw'otandika okugamba nti kati nze ntunda the Wabage powder ogenda kufuna sente kuba kakati nze ndaba ewange eri mu Haleluya abantu bajja nga baagala eddagala lino nze bwe nalisomesaako mulundi guli abantu bajja ne baligula ne balimalawo okiraba bulungi ate buli yeyagula nakati ayaayaana akubira gundi buli omu amasimu nfuna mayitirivu baagala kulaba ku ddagala eryo erijjanjabazi allergy ate ne liddamu ne lijjanjaba emimiro kati abantu abasiibwa emimiro ekyo kiggwawo ekiraba bulungi kakati ate ekikuta kiri taafu nnyo era ne bw'okwata akakakuta n'okateeka oba akapawuda n'okayiwanga ku bbwa ogenda okulaba nga katandika okukuŋŋaanya oluzzi kakuŋŋaanya amazzi gali ogenda okulaba nga ebbwa litandika okuwona okiraba kakati olaba nga eddagala lino ly'amaanyi nnyo okiraba kakati amazzi abantu kati ffe eri mu Haleluya tufumba eddagala ly'abalwadde baffe naye tutwala obuvunaanyizibwa ogenda nga tumikisingamu eddagala lino tosobola kuteekamu kiringi olw'okuba liri very strong lisobola okuleetera okusesema kyova olaba ng'abakyala b'embuto bw'ateegendereza n'olubuto luvaamu okiraba bulungi naye ate bw'olya emmere nga wagifumbiddemu Wabage ugandensis olubuto olugonda omanye ennaku zino wano mu Uganda tulya emmere ng'eri fast food omuntu n'alya emmere nga chips omuntu n'alya emmere nga migaati kati olubuto lugenda ne lwesiba kyovulaba abantu bafa waliwo oli yabambi yafiiriddwa taata we ye olubuto taata bwe lwesibye kati ne bagenda bamutwala mu ddwaliro bagenza okutuuka mu ddwaliro nga attention yonna bagitadde ku balwadde ba covid kati ne bamugamba nti dokita ajja kujja kulongoosa enkya ekiro omulwadde n'akola atya n'afa naye ng'ekyamusa ekyenda naye ng'ekireeta endwadde n'ekyenda constipation. So kati kitegeeza nti abantu baffe mwetaaga okukozesa omuti guno kubanga gujja kutuyamba okujjanjaba covid okuba nti abantu bali mu kufa olw'okuba nti tebalina ddagala ate nga eddagala lyaffe lino ddungi nti lijjanjaba abantu abakolola lijjanjaba abantu abeeyasimula lijjanjaba abantu abasiibwa emimiro lijjanjaba abantu ababonyeebonye n'endwadde ze tuyita respiratory diseases or respiratory disorders kwegana osiŋŋana ng'omuntu ye abona bayithawo kati ennaku zino abantu tebakyakozesa motoka abasinga bakozesa bugaali bakozesa zipikipiki kakati omuntu yamanyiire okutambulira mu pikipiki buli bwavuga yamanyiire okutambuza mu motoka buli bwalinya akapiki empewo eno engeri gyemuyingira egenda ng'ekosa amawugwe kati n'osiŋŋana ng'omuntu ono agenda kufuna pneumonia omuntu ono agenda kufuna asthma omuntu ono agenda kufuna throat irritation n'osiŋŋana ng'endwadde ezo zimufuukidde ekizibu kyova olaba kiba kirungi omuntu ono n'oba nga emmere gy'olya amazzi g'onywa
bw'osuulamu Kawabagia ugandensis kajja kukola bulungi kubanga ko kajjanjaba engeri yonna ey'amabwa okukoseka kwonna okw'engeri zonna ebyo kaba kabikolako ate mwatuse ekyo kyokka lwakuba nti abakyala ate kalina engeri gye kabaziiza okuzaala era omukyala bw'anywa amajaani gundi g'omuti guno bwe yeebaka n'omwami we tafuna lubuto kali very strong kwegamba kalina engeri gye kabulira omubiri ne kagamba nti ebyokuzaala no sooke tubireke kyovula bakayita mukuza nnume kwegamba okukuza ennume awo nange be bamanyi kye bagenderera naye nga mulimu amakulu ago kitegeeza nti omuti guno gw'amaanyi nnyo omukyala ayagala okufuna olubuto asooka n'aleka naye nga abantu olw'okuba nti bambi bwe baawulira ebigambo ebyo ne balekera ddala okiraba era bannayuganda y'ensi gye naasinze okulaba nga tekozesa omuti guno naye ng'ate bw'otuuka mu nsi endala emiti gino bagisimba era wano mu Uganda wano mu Kampala omuti guno neewunyiza bwe naadde entambula bwe natuuse wano ewandegeya ewa Dr. Grace Nambatya wano ku Natural Chemotherapeutic Research Institute ewandegeya nasiŋŋanye nga mu compound gwe muti gwokka ogulimu bagenda nga bagusimba naye ate bw'otuuka mu nsi endala omuti guno bagusimba buli wamu ate ne baguwandiikako erinnya ate nze gwanyumira nga bw'otuuka osangako erinnya Kawabagia ugandensis kati naawe bw'oba ova mu Uganda n'osiŋŋana erinnya eryo lina engeri gye likunyumira okiraba kubanga jjukira nti omuti guno gusibuka wano era Abamerika bagujja wano Abayindiya bagujja wano Abajapani bagujja wano amawanga gonna gagujja wano mu Uganda ne Kenya ne Tanzania kakubanga omuti guno gumera nnyo wano mu East Africa ne Congo ate nagenda e Rwanda saagulaba era ndowooza n'erinnya lyagwo tebalimanyi e Rwanda naye wano kumpi buli kitundu mu kitundu buli kitundu osiŋŋaana nga baguyina era banaffe e Karagwe nasiŋŋaana nga baguyita Luchwagula abalaalo bano abayima ne baguyita Luchwagula kati nga bagukozesanga mu kujanjaba ente zirwala ebirwadde ebyokukolola ente zirwala TB ente zirwala bino ebirwadde by'ekibumba bye tuyita hepatitis ente zitera okulwala ebirwadde ebyo naye ng'omuti guno gwe bakozesa mu kujanjaba ekibumba ky'ente kati amazzi ge zinywa bateekamu eddagala lino ate oluusi balifumba ne bagitayiminga ne bagiwa nenywa naye bw'emala okunywa ogenda okulaba ng'etabuse ng'ebuuka mu kaseera katono ente ng'eddamu ng'ewona ekibumba ng'eba bulungi nnyo ente ng'ekufuukira ya mugaso naye olwaleero abantu banywa amata agayinamu obuwuka obwa infection zino kyovulaba abantu balwala ekirwadde ekya hepatitis B kubanga obuwuka babujja mu nte ate oluusi ne banywa amata nga tegafumbiddwa nnyo era amata twandibadde tugafumba ne tugafumba okutuuka okulabika nga gajjiira ddala ne gavaamu microbes ziri ezisobola okuba nga zikulwaza ekibumba bambi n'osiŋŋaana ng'obulamu bukufuukidde ate buzibu munyiri y'omuntu okunyumirwa obulamu Katonda yatuwa obulamu ng'ayagala tubunyumirwe naye osiŋŋaana nga bambi omuntu alina obulamu bwamufuukira kizibaga liyonza olunzi talulivaawa kyovulaba tubawa amagezi nti emmere kefuuka eddagala olwaleero omuntu ogenda n'omugamba nti munange lya emmere naye nga ddagala nagamba nze mumpe emmere yokka naye emmere yokka kiba kitegeeza nti ogenda kulya chips ogenda kulya migaati kubanga ebyo tubiyita mmere full stop temuli ingredients ezijanjaba naye twetaaga omuntu nga bw'oba olya ng'olya naye ate mu ngeri yemu nga mulimu eddagala kakati omuntu kyova olaba olyako ku kamulali oba n'olyako ku Kawabagia ugandensis kubanga Kawabagia ugandensis ye kamulali wa Uganda kamulali ono gwe tulaba ono gwe tukozesa leero oyo abazungu bamuleeta luvannyuma naye ffe wano twali tukozesa Kawabagia ugandensis era nga bw'omufumbira mu bijanjaalo kigaasi kyofuna kiri tekibaawo bw'omufumbira mu nnyama kigaasi kiri tekibaawo kyova olaba edda abantu abalwalanga ebirwadde eby'ekibumba ebirwadde ebya TB ebirwadde ebyokukolola ebirwadde ebyo bakwatanga ennyama oluusi ey'embuzi oba ey'ente nga bafumbiramu eddagala lino kakati omuntu n'awuuta supu oli naaba ng'amujjanjaba
kati amabwa gali agalimu gonna ne gagenda nga gawona mpola mpola abantu ne bawona. So nze, to my request, I would love each and everyone at least to always use the Webagia ugandensis, plant the Webagia ugandensis. I'm assuring you in the time to come we'll be reaping money from our plants, because this is the business you can do and you don't need to suffer a lot, because this is the plant that can treat themselves. Are we together? You don't fumigate, you don't okufuira eddagala mukuyita mutya mu luzungu. Munyiri ebigambo nange spraying. It is always spraying. Just spraying with herbicides. I think herbicides. Sibwe mukiyita. Nenga omuti guno tegwetaaga ebyo. N'akawuka konna akakukwatako kafa. Era eddagala lyonna erijjanjaba libehavinga nga Webagia ugandensis oba omukozanume. N'olwekyo omuti guno bw'oba gukozese with care. Tomalaga gukozesa n'ogudiibuuda. Naye ate mu kujjanjaba gwe muti gwe tujjanjabisa ebirwadde eby'omutawaanya. Omanyi kati olwaleero tulina endwadde nga kabotongo, tulina endwadde nga candida, tulina endwadde nga tulina endwadde gamba bacterial infections. Osingana omuntu nga bambi awunya akamwa, n'osingana omuntu nga alwala zi ulcers, ezo zonna zituziyita zi bacterial. Kugo omuntu n'osingana nga abona omusujja, omuntu alwala musujja ogugwe teguwona. Those are bacterial infections. Okiraba naye nga tusobola okubiziyiza nga tukozesa emiti gino egyaffe. Kakati ate omuti guno oguliko n'ekirala ekyewuunyisa. Olaba abantu ababonaabona n'ebirwadde skin problems. Kati ffe ewaffe eri engeri gye tukikolamu, kati ffe tukwata eddagala lino ebikuta bino ne tubifumbira mu ddagala eddala. Kakati tujjuza ekidiba amazzi. Kati ebidiba bino biringa jacuzzi ogimanyi. Kakati omuntu waffe ono n'ayingira mu ddagala lino n'alyebakamu. Kati lina engeri gye liyingira nga liyita mu powers z'omubiri, ne lijjamu ne limuyewa okutuuya n'obucaafu obumulimu. Ssebo osingana ng'omuntu yali yafuna ekibiri kyonna nga kiringa ekyekikere oba ensolo, kwegamba omubiri ne guddamu ne gukyuka ne gunyirira. N'osingana omwana omuwala oba omukyala ng'alina kasikini akalabika obulungi, naffe abasajja nusanga olaba kati nga gobonyirira. Ekiraba kakati lwakuwonyirira gwokyali kaana kato, naye kati weyongereko emyaka 2 ogenda okulaba ng'enkanyanya zonna zikoze bw'otuuka ku myaka gino egyali. Buli akutunula akagamba bannange ono tomudduke. Naye bw'okozesa omuti nga guno n'oba ng'ogulya ate ng'ogunaaba, gukuwa obulamu obulungi. Kyova olaba gujjanjaba ne zikandida. Ate okujjanjaba kandida olw'okuba nti omuti guno oguli kaali, tukozesa fruits. Gusaako ebintu biringa obucungwa buno bwe tuyita bulayimu. Bulayimu tubuyita butya mu Luganda? These lime oranges, very small, very tiny fruits. Kati bulayimu buno bw'obutunulira omuti guno gunyirira, gulina ekikoola kibanga kye basiiza omuzigo. Kyovula n'abakinaaba kirina engeri gye kibawa that kind of melanin. Ekira bulungi kubanga gwe muti gwemanyo ogusika melanin ne gujijjayo. Era abantu abasinga baba akuba juice asuulamu ekikoola eki mu juice namba oba nanasi oba kiki kyonna kyakuba abana bankuba cocktail juice, asuulamu ekikoola n'akuba ekikoola ne kibulira muli. Kati naliyo okanywa ka juice naye nga byanywa bya mugaso. Kakati abantu abalwala ebirwadde nga candida ffe tukwata ebibala biri bye twanika. Kati bwe bimala okukala ne tubikurashinga. Kati amazzi g'ogenda okunaaba okwata akajiiko n'okasuulamu nga gookya, bw'olaba nga gawoze, kakati g'ogatuulamu butuusi. Kati mu kugatuulamu obuwuka bugenda ne buvaayo eri mu mubiri ne bukkirira bugende bulye, kubanga obuwuka bunyumirwa nnyo akabugumu. Kyova olaba ennaku zino abakyala balwala nnyo zikandida kubanga bakozesa nnyo engoye ezibakwata. Omanyi ebiseera ebyaffe abakyala tebayambalanga mpale, okiraba. Naye olwaleero empale zaafuna akatale. Kakati bambe ebbuku mulino ligenda nga liyamba obuwuka buno ne butusigala nga bumutawaanya. Agenda okutuuka ekiseera ng'afunye ne zi infection endala
nosanga ngaafunye viral infection nafuna zino zigundi obusundo kati abakyala ennaku zino balwala nnyo obusundo okiraba naye nga ekibuleeta oluusi buba bukyafu okiraba naye nga ekyama kiri ku ddagala lino nti otuula mu butuuzi newankubadde ng'oluusi ofunye obusundo bugenda nga buddayo ojjukira obusundo ekibuleeta buba bukyafu ate mu ngeri yemu ne constipation kakati ekirungi ky'eddagala lino nti lirwanyisa lijjako constipation kakati omuntu bw'aba nga yemanyiza okulituulamu ligenda nga obuwuka buno bufa obusundo obuddayo ate ne fango infection egenda evaawo kati n'osiŋŋana ng'omuntu alabika bulungi ate mu ngeri emu omuntu yenna atudde mu ddagala lino lwakuba nti waliwo abantu obuzibu bwe bagenze bafunamu era ne bubakyaya naga nti nalituulamu ne linkola bubi naye nga kyerikola liyamba muscles zino n'okusinga ddala kati olaba nga piles ekizireeta engeri gyasindika ennyo nga defecatinga oba asala ebyayi mu toilet kati akozesa amaanyi mangi obusundo buno emisuwa gino ne gigenda nga gifuluma kakati bw'okozesa eddagala lino bugenda buddayo ne bushirinkinga ne bweddayo ne bwekweka kati mu kwekweka bwe kituuka ku bakyala n'abakyala omanyi balina engeri gye beeteekateeka kati obutonde bwabwe buno bwe bassaawo butuuka ekiseera nabwo ne bukola ki ne bubula ne buddayo kati kitegeeza nti olumala okuwona kiba kirungi ate n'ozaawo obutonde bwaffe ng'omukyala oleme ate kulabika bubi kwegamba eyo ye sayansi abakyala gye mwandibadde mukozesa okusinga ate okukyayira ddala eddaga naga nze tombuulira nze mukuzanume gwakosa gundi naye ng'ekyama ekiriwo nti oddamu n'ozaawo omukyala n'oddamu n'olabika bulungi n'okuma obutonde bwo ng'obulamu bwo bukusanyusa kale nga tuwumbawumba dokita tubadde tusaba abantu abakulaba n'abatafunye mukisa kukulaba wabula nga bagenda banyumiza otuyambe otuwe ku kontakiti yo ate abantu obategeeze wa Alleluia gyesangibwa ne products zino engeri gye bayinza ozifunamu neyanziza nnyo neyanzige olw'omukisa gumpadde mwanyinaze mpozi erinnya lyange yenze Proficient Goodrich Muteguya yenze Managing Director owa Alleluia Reflexology Health Solutions and Nutritional Research Center Limited leero yafuuka consortium kubanga tulina gundi services nyingi zetubawa ffe tubakolera ebyokunywa ebya Alleluia Natural Drinks ffe tubakolera obujjanjabi obwa physical therapies ate era mulimu n'obujjanjabi obwa physical therapies ate era ne complementary therapies obujjanjabi bwa nutrition munange duyiro n'ebirala bingi bye tubatuusaako Makerere bye tusiŋŋaanibwa ku luguudo sa Apollo Kagwa Road. Tuli mu kizimbe Biflo House kye kizimbe kya kalina kinene nnyo kiri awo kyetunuliganye ne MBI oba essomero lya Makerere Business Institute ate ne banka eya DFCU. Tukola okuva ku Sunday mpaka Friday lunaku lumu lwokka tutakola olwa Saturday. Abakugu baffe babeerawo tukeera ku makya 12 ne tutandika duyiro ne tukola exercises mpaka saawa 2 ne tulyoka ate tutandika omulimu gwaffe ogw'okujjanjaba. Ebyokunywa byammwe Matu Alleluia Ginger Tea Drink, Alleluia Tamarind Drink, Alleluia Banana Juice Drink biri ku katale ku maduuka gakuliraanye. Gwe bw'otuuka basabe ky'oyagala. N'olwekyo tubaagala nga muli balamu ate tubaagala nga mulwanyisa endwadde Katonda waffe nga atuwadde obulamu tweyongera okubaawo emyaka egiridda tulinyumya nti twaliwo nakati weetuli. Mukama bampeera emirembe mubeere bulungi. Tweyanziza dokita, tweyanziza abalabi baffe abalungi. Mwebale okutulabanga n'okulaba n'okwagala show ya Your Doctor's Show. Ngamba siibula mbajjukiza okwekuumanga eri akawuka akaleeta COVID-19 nga twambala masks, nga tunaaba mu ngalo, twewale okubeera mu bifo ebirimu abantu abangi n'okwewanga amabanga buli we tunaabeeranga. Bye bye.